Yes, hello. Mwasuze mutya kansubire bwakedde bulungi. Nze bampita Jekisa Nelly Martin, director era editor owa firimu yaffe gye bayita Omutimbagano. Munange ntuuse okusasira kwange eri crew yonna gye nkola nayo. Ba fans baffe aba firimu gye bayita Omutimbagano, firimu ya mukyala Fifi the Queen. Tufiriddwa nga Uganda film industry, entertainment industry yonna at large. Tufiriddwa mukwano gwaffe, muganda waffe, JAJA ICHULI. So nze nga nze director ali ku project eno, amawulire gano gampisiza si bulungi nnyo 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 nnyo, era kye nsimanyi kye mmanyi crew yonna nga bweri, amawulire ganaku nnyo, era bannange mututeke musala zamwe. Mukyala Fifi the Queen, Mukama hatugumye. Mukama hatugumye. Yes, na crew yonna tubadde tusaba Mukama atukwatireko kuba it's a very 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 trying moment. Tutuse okusasira kwaffe eri famire ya JAJA ICHULI. Mukama omwoyo gwa gulamuze ekisa. Tubadde neteekateeka yo ku shootinga ku Monday eno, nga tugenda ku shootinga ne JAJA ICHULI, era nga enteekateeka nga bwe zibadde, scripts yabadde azisoma, abadde omu ku ba main characters ze tulina mu seri yaffe empya. Naye amawulire gannaku nnyo, kuba nti sawa zino munaffe muzanyi munaffe takyali naffe. So etaddewo kino kitaddewo kwegamba gap nene nnyo mu production yaffe, kubanga buli kimu tubadde tujja tukiplaninga nga bwe kino okutambula, nga bwe kino okubeera nga kigenda maaso, kuba tubadde na bintu bingi nnyo bitu planning the series eno. So kati bingi ebitukubye sawa zino, naye nsaba Mukama egumye crew yange gye nkola nayo, egumye buli muntu, egumye Abannayuganda bonna, ba fans ba JAJA ICHULI. Enteekateeka zonna nga bwe tuzikoze ffe nga ffe, ate Katonda naye munnange alina entegeka eyiye nga ya njawulo ku yaffe. So kati ffenna tetumanyi kye tuzaako, wabula tusooke tuve mu kukungubaga, then tulyoke tukwongere okutunula mu kye kye tuzaako. Ebadde loosi ya maanyi nnyo, era loosi ya maanyi ddala eri crew, eri Bannayuganda, eri muntu yenna abali mu Uganda, abali bweru wa Uganda, bannange mutusaasire, tusaasire nnyo. Katonda bwatyo bwasazeewo kye tusobola okwogera naye. Mukama tusaba omwoyo gw'omugenzi agulamuze ekisa era amumuze mirembe. Nsigadde nze Jakisa Nelly Martin, director, cinematographer wa Africa Studios, neyanziza.